mwasobe abooluganda amannya n'eddoboozi nze omusumba Titus Sekawe okuva wali ku Soul Light Ministries International ntwala omukisa guno okwaniriza muganda wange yonna gy'oli jangu tujagulize wamu nga tuweza emyaka ena ekkanisa yaffe Soul Light Church wano e Kasubi ku munaku egenda kubeweza emyaka emeka ena ng'ennaku z'omwezi kumi ng'ennaku z'omwezi kumi omwezi ogw'ekumi n'ogumu tugenda kuba tuweza emyaka ena jangu tulina Thanksgiving powerful service lugenda kuba lunaku lwakumeka lugenda kuba lunaku lwa mukaaga jangu tujagulize wamu jangu tusanyuke tugulumize katonda atuyisiza mbizibu bingi amakanisa amaanyi gatandise ne gagira naye munnange ffe katonda atuyimirizaawo atuwaniridde sirina kye nsobola kwogera okugyako ogulumiza mukama ne ngamba osaanire katonda weriya katonda wa musa katonda wa ibulayimu owa isaaka era owa yakobo era wemaliza wetumaliza ate awo ngenaku z'omwezi mmeka ngenaku z'omwezi kumi omwezi ogw'ekumi n'ogumu tugenda kuba tugenda mu konsati eya oluyimba lwammwe oba oluyimba lwange katonda lweyampa oluyimba lwo kubanga abantu bangi baluwaeredde obujulizi olwa manyi amagenda go manya amagenda go oh, manyi manyeyo gyosula manyi manyi tukyali enteekateeka ziri wano ku Soul Light Ministries International ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi gwa December jangu bambi ogenda kumpagira mukama akuwa omukisa ate sente zonna eziva mu Thanksgiving neziva mu manya amagenda go concert zigenda kuba zigula ekifo ekya Soul Light Ministries International wenyini wano twagala dola emitwalo ebiri n'ekitundu haleluya emitwalo ebiri n'ekimeka n'ekitundu so jangu ompagire ngenda ordinary tugenda kubeera mikwano gyange mweke 15 benjagala 15 bokka kasamu gya n'emitwalo ebiri ebiri ekifo tuba tukimazeeyo tokiraba so emitwalo ebiri gyokka gyenjagala jangu ompagire n'emitwalo ebiri ogule nyumba ogule ettaka erigendako ekizimbe kya mukama haleluya mukama anakutuwera omukisa wano wenyini Kasubi ku Soul Light Church Soul Light Ministries ze omusumba Titus nze nkuyise ne mukyala wange Christine Sekawe yakutte akatambika nokola batwazeeko waneno ku biki kuli busabala haleluya so mukyala wange oyo beautiful aina akazigona ambireke sibawana atende bamtunulia totunulia mukyala wange Christine Sekawe yakwata fenna tubaniriza nze Titus Sekawe ne Christine Sekawe tubaniriza mulinnya la mukama Yesu Kristo ngambye ng'ennaku z'omwezi kumi omwezi ogw'ekumi n'ogumu lujja kuba lwa mukaaga Thanksgiving tutandika kumakya mpaka saawa nnya ez'ekiro okiwulidde abayimbi bonna bagenda kubeerawo abasumba bangi bagenda kubeera abasukka mu 50 bamaze dokkiza bagenda kubeerawo so ne mu concert tuyina ya ku Emerald Hotel tuyina ya ku Soul Light Ministries tuyina ya Kasubi wa Pastor Senfuma n'endala nyingi zigenda kuba zijja in order tukunganya